Mumachi biri kuminesatu, mshitundu ya chiti wa Shandong. Skeleton yeche tuweta tegerikika ya zuriwa. Mukisoka balibari ozanti ya shark. Inevi wawobu ya yonga bigidu wako. Wabula uwe yonge lukujia ikanyano ukujia tegereza. Geinobu wavu wa mita azisatu na chitundu. Akawanga akanene. Gugase kuwa muna manyo agata tegerikika. Bamara nebachika kasa. Inti yari yeche nyanja echari weda. Echiti wa Florid shark. Gachino chari ku Earth emyaka milioni chinana emabega. Mubisele hivyo nga wacha luota itinosaurus. Gugase kwa mnetal dectals. Gereche nyanja chino chuka. Chechasu bulo kubanga chisi matuka. Nokutusa kumulembe kwa feguno ogoro alero. Enane ndabika yacho. Techuse chuse. Kati chivuzo chirinti. Osobulo chisi ngana mumazi agariwo kumulembe kwa feguno. Elabo chisi ngana. Osobulo kusimatuka. Katigena maso like inge vidieno. Ansa tuzizule fena. Kansoke nkuzeyo kukatono emyaka milioni chinana emabega. Mumesozoic era. Mubisele vyo nga njini magumba gano. Achata ya yabulunji ku Earth. Okumosi ngana. Njari chitegeza kufa kwe njini. Kumange cho kuruanyisa Florid shark chiyari ya singo kubana cho. Rerubaru ayo. Oluri mwe enyiriri abidi mutano ezamanyo. Ngabudirai ni yarimu amanya asatu. Ngabudiri nyori ya ino guwavu wa centimeters ngabiri. Gari masongovu. Atenga moji echitagambika. Ngagari ngabi sanirizo ebikunganyizi dwe wamu. Ama tonoge gari maso. Ama nene ngage gagazira emabega munda mukamwa. Sogo na wamu mutoto obagabo mugate. Gari nga manyuri saku. Gagano gari gasoboze seche nyanja chino okwata byo nabye kyagala ne kinyweza obutata. By the way, Florid shark chaite chijeta kisa kubanti ya ugo kulina necho cheyagala okulya. Nedda. Mubyo kurwanyisa shark eno byaina. Kwe kwali n'obutuli buno obuyise empewo obagamba bwe tuyita gill slits. Nga buno obutuli mukaga bwali bu creating o negative pressure munda mu kyennyanja kino. Munjogere nyangu. Omumwa gwakyo gwali gukola nga vacumukirina ne gukusika okuyingira munda. Kwe gamba ne wandiwuza otya kyali kizibu okuba nti osimatuka. Olubara Florid shark lwalina amannyo nga tegakulanga gesembye nga bulabaga abantu. Nedda. Wabula gali gesu lisenga gatunudde munda. Sukatinga kino kyali kireetera akamwa ka Florid shark okubanga akatego ak'okufiiramu. Katugambe nti kale ekyennyanja kino kyali kikutte omukono. Omukisa gwokko gw'okusimatuka gwandibadde nago gwandibadde kukkiriza mukono ne gubanga oguyingira munda n'osabirira mu katikitiki ako okyasabira okuba nti kimira nawe w'ogusikirayo. Naye ekitali ekyo wali tosobola gusigaza kubanga amannyo gali gasalanga byambe ate nga gali gakwatanga malobo. So kati ekituufu kiri nti omukono wali togusigaza. Mpozi n'ekirala wandikkiriza ekyennyanja kino ne kikumira kati munda omwo n'olyoka otetenkanya ki ekyokkola. Nga bwe twalaba Tommy Jones bwe yakola mu firimu eya Men in Black. Netujukira bulungi nti oluvannyuma lwe experience yasabirira obwongo bwe babusiimuule aleme kubaako n'ekimu ku bino kyajjukira. So kati nawe singa mu ngeri emu oba endala osobola okusimatuka experience eno kyetumanyi tosobola kwerabira bintu ebyo era kyetuba tusigalidde okukolera kwe kuwandiikako akatabo akanyinyona nti waliko omunamu Florid shark n'owona. Nesuubirye ddala lyandibadde mukuba nti mu mazzi awo okumpi waliwo predator obagamba ekisolo ekisobola okusanyawo Florid shark nekigirya ng'ekyemisana. Naye ekitali ekyo tewandibadde na lukisa lwonna okuba nti osimatuka. Naye kyamukisa mulungi nti mu Mesozoic era waliwo ebitonde eby'omutawaana ebinene ekitagambika ebyali bisinga ne Florid shark okugeza nga mososaurus. Guno omunyo munene ogw'omu mazzi gwali gusobola okutuukira ddala mu mitas 10 ku mitas 18. Akawanga kukaako omutwe kali mu mita emu n'ekitundu era n'amannyo gaayo tegaali gaakuzannyirako. Omunya guno gwalina obusobozi obulya kumpi buli kimu nga ne Florid shark mw'ogitwalidde. Naye ekitegeeza naawe kumpi tewandiwonye bandikutwaliddeko ng'ennyongeza. Katika tukomewo ku mulembe gwaffe guno tulabe nti singa ogwisanya bwennyine Florid shark ey'oku mulembe gwaffe kiki wandikoze oba osobola okusimatuka. Kubanga eno teyambala wireless headsets era tekwata smartphone. Ezimu ku gadgets Florid shark y'oku mulembe guno zerina mwe muli enyiriri 25 ez'amannyo ziri ze twayogeddeko agatunudde munda. Pozi ne size y'omubiri yakendeera half number ekitegeeza n'okusinga erya ku squids. Pozi ng'ogasekwa n'obunyanja obutonotono obubeera mu mazzi kati gwe tekyalina kyamaanyi kyebeere ekwagaza. Era okusinziira ku International Union for Conservation of Nature and Natural Resources ekitonde kino bakiteeka mu the Threatened List Concerned Species. Bino bye bibeera ebitonde nga tebikyasana kufiibwako nnyo olw'ensonga nti tebikyasobola kuba nti bizaala bibeere nga bingi ku pulaneti eno. Obanga n'okubeerawo kwabyo tekukyalina mugaso kw'amaanyi kwe bisobola kukola. Kati okusinziira e Tokyo, vidiyo eyasookera ddala ddala eya Florid shark gye yava mu mwaka gwa 2007. Ekyennyanja kino lwe kyayambuka ku surface oba gamba waggulu ew'amazzi ne tusobola okuba nti tukiraba. Okusinziira ku baaliwo kyabayitaayitamu bwe batyo nga kiringa ekitabalabye tekyabalumbagana bwe kityo ne kyeyongerayo. Naye olw'okuba tolina gwe wali owuliddeko nti Florid shark yamulumbye tekitegeeza nti si za bulabe. Kubanga okusinziira ku vidiyo emu gye twalaba okuva ku Discovery Channel episode gye baali bayina nga bakutte Florid shark eto ne bagiteeka mu mazzi
webageza kujikwata okujijamu yalaga obukambo obwamanyi era neyagala okubaluma omukono so kati saizi yayo gikubisemu emirundi ebiri awobeera ofunye Fred Shark enkulu ekitegeeza nebira confident ekimala okuma territory oba ekitundu mwebeera ng'ogasseeko wamu n'abaana baayo sisuubira nti wandiyagadde okugitambaala tewali yasobola kubuuka n'agwa mu mazzi gakimanyi nti mulimu ekitonde ekiyina amannyo obwegati netukkirize tugaane era katubeere b'amazima nti abantu bitono nnyo bye tumanyi ebikwata ku Fred Shark olw'ensonga nti tezitera kulabikalabika zibeera wansi mu mazzi mitazi nga 15 okuva ku surface niibwe tweyongera wansi eyo ate waliyo ebintu ebiriyo ebyomutawaana ebireetera Fred Shark okulabika ng'etatuyinako buzibu wano ntegeeza ekisodde ekiyitibwa Kraken okumala emyaka mingi abasinga bali bakkiriza nti ekitonde kino tekiriiyo era nga bali bagamba kibooziboozi naye obudde buno bannassaansi bali mu kisomako ye giant squid ng'era kati bakakafu nga bakkiriza nti kisoboka okuba nti kyaleetera amaato g'ebiseera eby'omabega okuba nti agamugabbira nga bwe twalaba mu firimu eya Pirates of the Caribbean kubanga kiyina eriso lyalyo nga ddene ng'ate liddugavu liri mu centimeters nga 27 kyo kyennyini kisobola okugejja n'ekibeera mu buwanvu bwa meters 17 eyo nno kalina ya myaliiro ng'etaano makati gakyo we wali omumwa oguyina amaanyi ogusobola okusala waya eya steel ne weba eyina omubiri nga gulimu centimeters 8 ekitegeeza kati wekituuka ku ggwe kikuyuza nga kapapula era futegi w'ekitonde kino yasobola okukwatibwa mu mwaka ogwa 2013 katwebaze kameramani eyalina omutima omugumu n'asobola osembera kumpi ne wekiri n'akwata futegi ono so kati okwawukanako ne Fred Shark ate yo Kraken oba gamba giant squid eno yamutawaana nnyo nnyo eri abantu okugeza mu 1946 eryato eriyitibwa Brunswick lyalumbibwa Kraken okusinziira ku ripoti eyaleetebwa kapiteni w'eryato lino kyali kiraga nti Kraken yalina obuwanvu bwa mitazi nga 20 gyeyali etambulira ku sipiidi ya kilomitazi 4 buli ssaawa engeri gyekiri nti eryato lino baali balizimba kuba nti lyetika mafuta Kraken yagezaako ddikoonakoona naye nga teriyina amabaati amagumu so kati bwetu yalemererwa ne yeeyongerayo naye kati teeberezaamu nti lino lyato olwo abakuba muntu bano ba scuba diver suit terina kyesobola kukola era kino wekikwatako eyiyo tebatawana kusima tukubika bubisi kibeera kigenda kuwolera ku seafood yonna gye balidde mu nsi eno so kati oceans twakasomako 5-15% ekitegeeza bingi bye tutannaba kuba nti tuzuula kubanga ne Kraken ng'ogasseeko ne Fred Shark twali tetukkiriza nti gye ziri twali tubitwala nga bibooziboozi naye kino ekitonde si kye kimu ku ebyo bye bagamba bye balaba nga bitwala amaato agayita mu Bermuda Triangle kakati genda maaso like ge vidiyo eno gishyeringireko ne banno abali mu group ate era tewerabira ku subscribinga kubanga ngenda kuba nkuleetera updates eza Bermuda Triangle nkunyonnyole n'engeri gye bakizudde nti kati ate etwala n'ebintu ebiri ku lukalu wabula bino byonna byenjogedde tebirina kuleetera kansolinga vacation yo bw'oba obadde ogiyina oba gamba ogenda emitala w'amayanja olina kukola kintu kimu tolina kuwuga kusukka we bagambye nti tosukka ate era w'oba ogenzeeyo olina okuba omwegendereza badde Tekinologiya Yugi I sign out.